Omwana wange banaye. Tata. Omwana wange semanya baba mota. Temanya omwana wange bamata banaye. Mama. Bani nyambye ndabanzikiza omwana wange. Omwana wange alika abana basatu yanegera abana be. Bana ndi mukubana abanaze ndi mukazi mulwedde. Mama, she got to Mariam Mama, she might know about Oliku Ugandan lifestyle, Lamanya and the Sigawa Molishi. Mwaba the Kuraba Kosano Kugoveda. E Twagala Kumarizan song, I am Manina Fe Mariam, Alimu Gwanga, Elia Saudi Arabia. Elanga Twagala, Akomezibu Kubutaka. Naba family with Bachagala, but Demba Murabeko. Akomeo nga mulamu maybe wechiba chisoboka naka sende kabanja kamusasulimu 0 9 mukaga nkaga 852 ye namba josobola okuyita ko gowe nayagala okujanjabwa obulwadde bwa ulcers kosa nokusala omubiri enatera kuluno nsisinkanye ono ye kirimanyi abaddewo nga mpajiruwaga okulwanirira muganda we are side eno ndabawo ne maama Munange omukadde oba maama watukira okwetoloola eno neri manya nti omutima gw'omwana gubeera gumuluma gubeerera gumulumira dala nnyo kati kakati nsanyisa okulaba maama wange amanya bampita mutesa adija mbeera yiganga buluvandi sento ovudde yiganga jovudde yes sir. Hey, mama vude iganga. Yes, hey, kati nge chikulese okuve iganga. Okuve iganga banku vide simu. Aba company ya Alifa Hidi. Okay. Msaje yanku vide simu bamuita maka. Nange nenkwata enkoko nentuka mono natuse musawe muda chikatanu munana. Okay. Ne tugenda ku ezokumacha. Ezokumacha. Ne tugenda ku Alifa Hidi. Okay. Twagenze yino mwana wange Razia. Okay. Ne mucha Eric. Razia yoli. Razia yono. Mucha Eric yono. Naye mwana wo. Naye mwana wange. Okay. Kati bwe twatuseyo ne tutula. Ne ngamba banayi. Make yatukubide simu nti bakwetaga ku office aliruddawa. Ne mkubira make simu. Ne mugamba nti make oliruddawa. Nangamba mpa omuvubuka ali awo munene njogere naye ne muwa omuvubuka nayogera naye omuvubuka kye yakoze yanzirize esimu n'atambula nage kati ne tuddamu ne tukuba esimu nga nkubira maaka nangamba mugende mu ofiisi ne tutambula n'abaana bange abo babiri Daziya ne mucwa ne tuyingira mu ofiisi babadde baganya abaana bange okuyingira ne mbagamba kiki ekyandiise wano edi kanagamba ndina okumanya lwaki muyise maama wano twayingidde mu gundi mu ofiisi ne mbagamba banaye mumpitidde ki nti ani yakuyise nti maaka yangambye muneetaaga mungamba ki kwe kutandika okaba nenkaba banaye omwana wange banaye tata Omwana wange semanya baba mota. Temanya omwana wange bamata banaye. Mama. Bani nyambye ndabanzikiza omwana wange. Omwana wange alika abana basatu yanegera abana be. Bana ndi mukubana abanaze ndi mukazi mulwedde. Mama, she got to Mariam Mama simanyo bajali nze simanyi. Mama. Simanyi tata omwana achali. Tata simanyo bajali. Omwana achali yo. Katika kati mama, omwana woyo, abana bonabona biyari kagua badabera nabo. Ndio alina. Okay. Yaringa achali ebwe rongo ochamuuliza. Wenga kwe, mama, omwana woyo yari agara tu kiliza chiroto chikubulambo. Yari agara kugula poloti era obusente bwe bwamuweereza. Okay. Namugulira mutaka si poloti. Najigula obukadde mukaaga. Nimetwala nsanvu mukaaga. Okay. Katika kati tukusaba obere mugumu. Kuba baba tata. Katika kati ki ekivudde
office ye wagenze obaji wakedde ku macha ekivudde bangambe nti oli omusajja signing bana bagende wabweru agenda kuli nyanya tugambe lukumande kumande okay agenda kuli nyanyo agenda eh asachinge Mariam ekiyumba kyali kati ebanga lyonna kye kibadde kicha basibye abali wabona aba company kwetu tumanyi babadde bagala kumutunda mulundi gwa kusatu omuntu na mulundi gwa kusatu era mase yagamba omwana yasindikira omwana akalobozi nga kyali ne simu eri awali wabadde abeera namugamba nti nze nateseza ne Mariam ye mase nga nkubira nze nateseza ne Mariam ye agenda kweyongezaayo omwaka ne mugamba no mase leka Mariam akomewo yabaana be abalabeko andabeko nanga alyokaddeyo mulundi omulala Mariam mwana wa mwenda wa mwenda okuva wa lasiboni wa 10 hey ndina abaana 10 okay kati omwana woyo chemani kati ofunye kusubi nti saba yonaso bulokuma obato nakakana chemani babiyogera bwe batyo ne babi babiyogera bwe batyo ne bakrosinga nze mbimanye ebyabo basubiza bwe batyo kujja ko mpozi ono omuvubuka gwensirabanga ko yaje tubadde na im office mpozi na ye mase no kati mbozi ebadde etera okuyitingana nga bagamba nti abaana abamu bayinza baba bajjamu ensigo n'ebirala n'emitima mbirabangako kuti ekyo kyakuyisa kityawo mubi nnyo ate ne nkaba nze mbadde mukazi munene nga ndina ekiro kikumi naye kirabika ndi mu nkaaga kati mu kiseera kinene singa omwanawo aba alabiseeko kuba ndaba olina abaana bangi omwana omulala n'agamba nti ayagala kugenda ku kyeyo taddayo tagenda ng'embeera eganya munagamba nti mu butuufu tagenda akasente Uganda nono kakendeera aba kakendeera ne bw'obeerayo nga siizize era tezibeera zizo Mariam yakozeeyo myaka ebiri myaka ebiri bamuwambi bukadde mwenda bamu babukadde mwenda bwokka bwe basindika e Uganda nga ate bulina okubeera bukadde abiri mukamu bukadde mwenda bwe buliwo namugulirawo ettaka kati kaakati asinga abeera akomyewo mwe kyemwagala akomewo nga mulamu oba n'akasente ka balansi kabanja muketa abenyini be banaamanya kasana akomawo nga mulamu masatu kakasiza nti bagenda muwa sente ze ng'akomyewo kati ogamba akasente bayinokamu obulamu si kyekisinga naye nze njogera nga njogera mu bulungi si mu bubi ababa kampuni batwala abaana nga abaana bwe bajja gye bali baba bafuuse baana baabwe okiwulidde tebabatwala nga nabo bamanyi nti abaana abo bagenze balina ennaku yaabwe bagenze kwekolerera okiwulidde kati wabanga yasanyika kontrakiti ya myaka ebiri ng'obuzibu bwalimu bosi weeya bumutuusaako nga tugenze n'okunoonyereza tubawadde ebikwata ku mwana bagenze binoonyereza ng'omwana ali mu mikono gya muganda wa bosi we wa kontrakiti wabula nga bosi we yeegaana ntamanyi mwana gy'ali okiwulidde wabula bye twabawa bagenze binoonyerezaako bagenze okusanga nga ono bosi we eyamugye ne Uganda wa kontrakiti muganda w'oli omwana mukiyumba mukalaajanira era nga ne bosi ono wa kontrakiti akimanyi wabula yeegaana ntamanyi mwana oyo ki gy'ali kati nga lwaki abatamusasula nga emyaka ebiri agimaze ali mu mikono gyabwe kati mwe kazito kike mutaddewo okusobola okulaba nga abo babanga abapondoka okukkiriza okukomya tetulina kazito katutaddewo wabula fe twabiteeka mu mateeka ensonga era netuwa mateeka ekitiibwa owulidde era twadde tulinza mateeka ki kiganaatugamba ku saawa esembayo batugamba okuddayo nga 2 ogwokusatu wabula okuba nti fe tutuuse ate okuddamu okusitula enkundi ebakituleetedde abakampuni batya bennyini nye baabadde bakubira mukadde amasimu nti omwana twamulabye twategedde waali kale ekyo kituufu masa maamaze n'atunyonyola mu bulungi nti wamuwulizaako masa tebakubeera naye leero kati ku woofiisi namba Mariam amuwulizaako aba bagambye tetwamuwulizaako naye
esubi weyiye kulaga nti omwana oyo gyali mulamu kubanga bano abakampuni wetwasitula enkundi batulaze nti nabo balipotinga eriwa e Saudi kitegere obubaka nebituka ku kiyumba omwana mwali kati tasobola mutusaako ki e chance gye tulina tasobola tusa ku mwana oyo buzibu nga akimanyi nti ensonga z'omwana eyo ziriwa kati kakati twakomanga mase ali mukomera kati ate yavaayo atya mase bwe bamutwala mukomera nebamugamba nti agenda mutwala mu kkooti bebamutwala omusiba batugamba nti wano nti wagenda malayo wiiki bbiri otyamwana enaku bbiri tugenda tulambuleko tulabe ekyekizeeyo kale tulabe ekyekigenda mu maaso twasanga twakeera nnyo nitwakeera twasanga bamutadde batugamba bamuwadde kkooti bbeyiro tujja kuddayo nga bbiri ogwokusatu bwe twavaawo ngaffe abaagala omuntu waffe era abanoonya obwenkanya tetwatuula twatambula nga tulaba ku kkooti nga tugenda ku Minister of Labour naye nga tuginyonyola obuzibu bwe tukola ki bwe tulina Minister of Labour ne bakubira ku kampuni essimu ne babanyonyola ne bagamba nti bali mu bikolako kitegedde kati kakati mwe mulaga nti mufunye essuubi naye ate maama ye akyali mweraliikirivu nze sijjagamba nti essuubi teririwo okiwulidde kuba kampuni eyo fe tumaze ofuna ebyogera kwabo abantu owulire mase tulina ebimwogerako oyo muwalabu bantu wabaye ekifaananyi ky'omuwalabu nannyini kampuni eyo tulina ebimwogerako tulina nambaz ez'amasimu oyo akulira kampuni ya lufa idi okiwulidde tulina n'ebyogera ku bosi wo wa kontulakiti gwe bawa omwana okitegedde amazima tegeekweka bwe tuba nga twogera nga kitwogera twogera mazima okiwulidde nga kasante wankanya bujja bbeerawo kubanga ebitongole byonna byonna ebibonera eddembe ly'abantu temujja kula kitondole ekitongole ekiyimiramu naffe singa banaabanga bo tebasazeewo tebakkiriza kubeera kimu naffe owulidde kati singa Mariam aba akomewo mu ggwanga erya Uganda kuba kati ndaba mutambulanga famire buli wano ne wano ne wali mwe muba temwetaagayo twetaaga nze wenjogera nti twetaaga nze kati saawa zino nnina edduuka na kubanze we nalemerera ebye Saudi nasalawo n'entozaniya neneeyigira otutunga ekyalaani ntekerawo ebotiiki yange workshop yange ntunga ekyalaani ntunga engoye zange nenzitaba ku display ne bazigula okuvanga niko kugoba ensonga za Mariam ndi upside down kale ndi up and down okitegeera business yange njirekaawo nzija kuwaniza bugambulamu bwa muganda wange buli saawa oba okyali awo nti ate jangu tugende ne tosobola gaana oba okyali awo nti ate maama zaakozesa okuva eyiganga okutuuka e Kampala n'okuddayo ekyo mukikola mutya aye tukikola tutya benyini bebitulejera abo bitatuwa bwenkanya kati nga ensonga obyo batuuseeko leero singa kye baali baakola edda owulidde tetwali badde babi gye bali era tetwandisise muguwa nabo kubanga oyo musajja gwe twogere nayo leero agambye yaani kati kakati saawa zino eno kira baba wadde ensalesale wa bbanga ki batuwadde essuubi nze nganze obwongo obwanga tonda ayina obwongo bweyampanga bwanjawo wetunulidde omwami oyo ng'ayogera bakuyita nasasika mwami Ivan nasasika owulidde wemutunulidde ng'ayogera mu bantu bonna bona betwakasisinkana mu zino ensonga abakampuni nze mulabyemu essuubi administration eya alfa eid kati kakati tutunulire ye yekka yatufuna masomo ga bantu balala mulabyemu essuubi ono naye muganda waffe akola mu kampuni yeri omwami ono akolera mu kampuni oliyo banze nze mukulu w'abano bonna tulaba emirimu egisinga ogikansolinze olw'ensonga eno gwe amawulire gakusangawo amawulire gansanga nga ndi waka mbeera bweyogerere n'edduka yange y'ebirime ntunda omuceere n'ebijanjaalo naye kati okuva bwe twatandika bino nange edduka ndeka tusibe kuba tutambula kulaba nga obulamu bwa muto wange bubeera seevu bana muganda wammwe okugenda ebweru yakwebuuzaako ko oba wakitegera butegeezi nti ali bweru nali walala naliko wala naliho yina eyo naye ngenda okudda ne bangamba nti gundi mwannyoko yafunye gurupu egenda okugenda naye bagenda ku kyeyo sirina kyenayogera insha allah agenda akomewo mirembe era lwe natuuka lwennyini nga leero enkeera ne bagenda ne mbuuza
Maama abaddeyo agenze okumuwekera ko n'agamba kampuni eri ebatwala era eri yabasaningidde okumusayiningira nga next of kin omukyalo oli administrator yabasayiningirako kukundi ku contract yaabwe nengamba tewalita ate oba abaana bala bagenda nibagenda bulungi era nibakomawo nibeyagaa ne kampuni nibagenda nibagye bazadde so nengamba nti tujja kwogera ebirala ekomwana agenda kole ekyo kirungi nnyo waliwo abantu abamu naddala ab'enganda olw'okuba muganda waali bweru nga tamusindikira kaseete wafuna obuzibu naye suyao gwa nagamba gw'omutima ogugyewa n'ogamba waayi guli musaayi gwange muganda wange kankwasizeemu wano nze ndi mukulu waabwe era abaana bonna abasinga bakulidde mu mikono gyange abakulu bakulidde mu mikono gyange gwe musika wa taata kaka n'olwekyo nange ne nkiraba nti tekisoboka nina okutambula era tulabe ntusevinga obulamu bwa muto waffe tulaba nti tulwanire eddembe ly'obuntu tugende mu kampuni kutwasooka kugenda mu kampuni ne tubagamba naye omwana ali atya tebasooka kukwatagana naffe bulungi nga bakyali wali ku wano kumpi ne ntinda police station office bagikyusa bakikyusa kati eri ku luguudo luno suna road naye asipa naawo tugenze twenyola twogera nabo bino nabiri tusaba twagenda ntinda police station manya kira road police station ne bayita madamu mase natu aswalinga nti within 2 weeks time ajja kubeera nga omwana bamuleese kati kakati maama katusubire nti enteekateeka ze wali oyagala okukola kati zagotaani zasaanyiwo zitya okwekyanga n'okwekalakasiza mu maaso ga offisi tezinnavaawo mbuuza nti lwaki bwetumuliuganda bage wanaakomawo era tujja kubayitanamwe abamidiaulidde kubanga nga mulamu n'abakampuni nga bakoze obwenkanya nga ne balaga n'okulumirirwa eri omwana waabwe gwe bakeera ne batwala okukola owulidde kuba oyo mukama we alina okusasula muganda wange ssente aleme kudda wano nga ali kuzira kuba sente bwe yaweereza twabugulamu akapoloti owulidde agenda akomewo nga talina wadde kakapito okitegeera era yaba n'akikola nze bakampuni ne bakikola nja beebaza nja kudda ku mediya wano wendi mukwogerera mbeebaze kati lwaki mu bintu byonna byona byonna okwekyanga walowooza nti okweyambulako oyinza okukutaaza eyo nayo information etuusa obubaka eri omuntu n'asobola okutegeera ki kyoyagala singa oba omugambye mu bulungi tokimanyi ti nno kitibwa ky'omukyala guba mubiri gwe sizagambako okweyambula nagamba kwekalakaasa kwekalakaasa mubaamu ebyo bingi ane nga kyosobola kikola bingi wakati wetuweera nga olwoza famire tuli feffeko tuliyo bwetuweera abantu nga kumi netubeerawo netutemerawo emiranga wala twekalakaasiza mubeera mwekalakaasiza kati kaakati tusaba abakampani ndowooza ekisuubizo kyabwe kyebatuwadde bakituukirize bakituukirize ffe okulwanirira obwenkanya bo bakirabanga ffe abonona erinnya lyabwe okitegedde enafe tetwagala kwonoola linnya lyabwe oba ekifaananyi kyabwe okitegeera nze omuvubuka oli ebigambo ebimuvuddemu okiwulidde bw'abanga nga abitegeeza era nga agenda kukola nga bw'agambye okiwulidde ndi musanyufu nnyo kubanga ofaini omuntu singa oba n'obulumi ng'oyagala obwenkanya n'ogendera awantu ng'onoonya obwenkanya omuntu n'ayogera nga alaga okujeregerera oba makoone naye muli efuna okwekyawa bikupangulula ne bwoba bagwe kati ekyalo ekitw ekyanzanga owulidde bagambye nti otudde ku midiya simanyi bikozitwaladde tubatwalayo twagala justice kubamabate temutulanko wamu naffe nemugera naffe nga yetwogera nammwe leero naye bambi mwebale leero atlist muvuddemuko ekituufu era nsaba kibeere nga yemuti oba tugambye fe tetulina buzibu nammwe twagala muganda waffe kati singa muganda wammwe akomawo kampani negamba naye mwajononera erinnya twalyonona litutya twera twalyonona tugenda ku kampuni eyo owulidde tusangayo abaana nga bangi nga batudde eyo kampuni yabwe mulimu kamera owulidde balinamu ekiraga kyonna nti twatuzaa nitwagamba nti temugenjira mweno kampuni imi tuyingira mu kampuni mu mirembe owulidde
Tuing tu munda mugeti mumirembe ne tugenda je baba bagale tuogere ne tuogere we we tuvaye tuvaye oyo mama yakabe ne okuma buka kamugwe ne ye nzo ndaba nza kasimanya kanda boya samanya kanda boya antonda olide awata giso kambola nkambola awata giso dembe mba wa dembe awata giso nyiga nyiga eranza bale sinatuka kwava mu buntu nabo wanenga bana babade bavako ziwaye zipada sinako laba sinatuka kusonga enzi jako nda cheche bade kisingo kujja ko waye Kibale kisingo kunyiza kimuchoka utatwa swalinga nti omwana ja kudda na kugundi okay kubanga kuva mu mwezi gwo munana up to now twogera ku issue emwe ya mwana kubonya abonyezebwa mu Saudi Arabia okay nga sendinga no nobulobozi kusimu netubawereza naye nga there is nothing which was being carried properly. But we're following a bulungi. Na ikati as per now. So we don't know what you say. Ne tujja tutura nabo. Ne tuogera. Nango obusungu. Mbuka kanyizamu. Mbuka kanyizamu. Aneda. When I belong and never muwala wafe. Muto wange nga ze. Wallahi nzija kubera mukaka mu Burundi era nzija kwebaza nzija kwebaza kama naba bamwe family bajja kujirira ndozo de china buzimo kutakwa nti wali singa nkugambi okay kale katika kati yongera yakalawoze ili companies zitwala abane bwero nze companies zitwala abane bwero kezi kola si kibi kintu kirungi nnyo okiwulira Naye bali mukulaga ngobunafu. Singo mwana aba ageze ngaisa mu mikono gyabwe, baba baine dobozi. Okumwogerera mweyembera gyaba ayitamu. Wabula mwana wakasuka dobozi nga wajaga nga asaba obuyambi okuva gye bali. Besulirayo gwa nagamba, nze nsaba bakyusemu. Kati mama, we bade nakatuka wano mpuliteko ku mawulire nti mu baba gamba ko nti Mariam atuse ku kisaawe gye yabulira. I'm going to go to the camp. I'm not improved. Cut. I'm going to the embassy. Abantu sofaka train nabo bali abantu bana abantu banabo nabonna bali kunsongemu ya muntu wa family yawe ngabagala anunu wakomewo muganda wa fe agambye aliseyo mulimo gwakola nono ayino mulimo gwakola ne mama kuba wotunya waneno wetutude tulimu gana bakaita masanganza bajita bati salinga wola aba waneno soko abantu balage wano wetuli soko veyo mama nga wola batuli ku round about amazima ddala omuntu watu de waliyo yango kirakugene ngule bitinda eh wali eri kirere kyambuka kye kidde ntinda
kino ekikkirira oba kiddannakawa n'eri waggulu wakati wetusobodde okufunira oba wetusobodde okukwataganira tusobole okulaba nga tufuna obwenkanya. Bannange, kampani zammwe zigenda kusuula nnyo amannya singa temujjumbira kuyamba abaana babeera bafunye buzibu. Temuganya bantu kujja mu social media, omuntu wakutuukira n'akugamba nti embeera bweti ne bweti ne bweti weeriwo. Dukira mu mbunambiro osobole okulaba nga oyamba omuntu oyo. Era onnyonnyola abantu abo kati dhani okufiirwa byonna. Tebafiiriddwa byonna. Erinnya liba lifa, omulimu guba gufa, naye ate still lwaki tuba tukola ebyo? Omuntu oba amutwala, ye aba yagenda kyusa bulamu, naawe ng'omanya engeri gy'oba wamufunamu. Kitegeeza mwekyo oba olina okuuma omulimu gwo. Emyaka ebiri teri kintu kya contract. Abamuvunaanyizibwa bwabwe. Okay. Yes. Nkali. Ebintu bino tetubikola kuvumaganya makampani wabula tubeera twagala owagenze obukyamu mutereezeemu kokoko. Kati ndowooza muddaka? Tugenda waka. Kati tubasuuleko wali eri. Then kale njagala essimu eddamu okuvuga nebaza n'aba lifestyle. Okay. Mwebale nnyo babalya ddala okuyimirira banaffe nzigira bambuuza ekibuuzo nti mulina ababanyina abana abali emabega abayambako nengamba nti mwebamu kikoze era mwebale mwebalire ddala akazito badde bakawulira mwebale si kazito kwagamba kino ekintu wemukitega ku media. Okay. Wabayo omuntu fegetasobola atuukirira ye nga buno bubaka buno bwa media musobola omuntu kakuwa abaali n'asobola otuyamba so nga fayo twato twamusobola etuuka ki jyali ate era kiba kiwa bannamateeka obulambulukufu oba omuntu walaba oba kategeeze kati nga kano ka vidiyo aba ategeera ensonga yaffe kitegeera ate ekinsanyusizzaku oyo omusajja atuwadde ne transport ewaffe tetuliko oyo omusajja omulabe omutima gwatulaze owulidde gulage n'abazadde abalala abafunye buzibu nga ffe musanyuse mwagadde neyongedde omwagala yebale okwagala kukomaawo ŋŋamba ekintu kyakoze kisanyusomwagala ntiriwe Mariam akomyewo subyotya kati bw'aba akuwadde transport naye nga zeokomyeko nga Mariam togenda kuddayo kumulaba onooba okoze ki Mariam agenda kudda ate tata engoko ebayamuku kati wafuuka tata siwe kiba sitegeeza ku baana abalalakale katusabe Mariam